hadithi yolu naku. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baada balunja bali yomwena, nziramu natoku bala msana chila msocha Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tugena maso ni hadithi za fe, mchitabu cha sahihi al-Bukhari. Hadithi ezikwata kunsonga za Maka. Nga tugena maso no mulyango Imam Bukhari guyaita omulyango gwa Kathratu Nisa ntigula ganti abachala banje namba yabachala mpitirivu ngo jikompe yali nzene yabami aleta hadi atharu ya Sa'id bin Jubairi agamba nti yagamba nti qala li Ibn Abbas hal tazawajta agamba Sa'id bin Jubairi nti Ibn Abbas Abdullah ibn Abbas yajja nangu yangu ikiriza nambuza nti musajja gwoli mufumbo wawasa agamba ne mugamba la na muganga bonda babwendi sire mufumbo na agamba nti fataza uwaji wasa nkuwa magezi wasa fa inna khaira hadhihi al-ummati aktharuha nisaa bobango inza muli okulowozo bo kulimbibwa nti obutabera na mukyala kitegeeza kuba na dini nyingi nyo mbo situke ekirongo oli weka osimanyo sibe weka okole ki weka ibada nyingi na mugamba nedda kubanga khaira hadhihi umma abantu abasinga obuvunanyizibwa nokubeera aba waggulu madala mu kibiina kino ekibiina kya nabi sallallahu alaihi wasallam aktharuha nisaa abe basinga enamba ya bachara sagala kino okitegeremu okitegere bubi gwo mwami obase makali eyo okoleze sefu jogamenti ne kitegeza bobera anti no oina bachara banji cheche kitibwa nange kampa sefa kamalega wasate chinedda sebo oina okubera anti no obufumbo obutwala anti buvunanyizibwa kikakatako okulabirira omukyala n'amaka kakati nno toyina kuwasisa fujjo wasanga wetegese naye nga kyo ekyabakyala okuba nti ennamba yaabwe nnene ku y'abaami ekyo kijja genderera nga kyeyongera bweyongezi teri kiseera nnamba y'abasajja wejja kusingira bakazi wabula okuva ku mulembe gwa nabi sallallahu alaihi wasallama kyeyalanga ng'ennamba y'abakazi nyingi nnyo ku y'abasajja era ne Allah subhanahu wataala kyeyabakkiriza abasajja okuwasa abakazi paka kubana naye ate enkomerero ng'enaatera okutuuka kijja kuyitirira nabi sallallahu alaihi wasallama bwe yali atubuulira obubonero bw'enkomerero yagamba nti wayadhhabu rijal abasajja bajja kugwawo watabuka nisa ensejjule bakyala ng'abasajja oba bafiiridde mu ntalo oba bafudde endwadde oba kineyo abasajja bagwewo abakazi babeere nti nno be baliwo mu bungi ddala agamba nti hatta yakuna li 50 imraatin qayyimun wahid nti yakiseera kijja kutuuka ng'abakyala 50 bayimiriramu omusajja omu ate nga tokkirizibwa kubawasa wabula okkirizibwa koma kubana naye nga resho y'abakazi ku basajja bwebanga leero eri 1-4 oba abasajja ku bakazi 1-4 oba 1-5 ejja kutuuka ekiseera ngeri 1-50 nga buli awabeera omusajja omu wabeerawo abakyala 50 naye ng'ate tokkirizibwa bonna kubawasa kale mbagamba ensonga eyo buli omu ku saidi y'abasajja waddembo jitege ojitwalanga bwagitutte n'omukyala jitwale nga bw'ogitutte ebbanga lye munaamalanga temugikozesezza bubi nga mugoberera enjigiriza ya Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi yolunaku.